Naye abakyala muli bazibu. Ate abakazi twakoze ekyo. Omusajja mwewuliddeko n'agange eri gye mbadde n'ekwezi. Omusajja n'ajjanga ng'akukwana. Buli kaseera n'akugamba ebigambo nga toŋŋamba. Nga tosobola kuŋŋamba nti landiroodi ajjanga wano n'aŋŋamba ebigambo. Osanga nandimufunidde amagezi. Emirundi emeka gye nkugambye nti gundi yankwana nga balina n'amamotoka balina n'amayumba gaabwe. Nze kye kyalandiroodi saakiwa makulu kubanga ebitalina makulu sibiwa makulu. Ekyo kyo kituufu. Naye kati nze nawe nsaasira kati nategeera ntya nti abalala abakukwana tobakkiriza n'otoogera. Nze nakitegeera nti ekyo. Kati taata obadde oyagala kapasooki. Nedda. Nedda temuli beesigwa wadde n'akatono. Ndi eyo mbonaabona ez'emmere we zibuze n'enjirondalonda ne ntetenkanya ne ndaba ng'ambaako kye ndeeta ewaka. Gw'oli eyo landiroodi akukwana osirise busirisi toŋŋamba. Kati taata obadde oyagala nkutegeeze ntya? Nedda. Nedda temuli beesigwa wadde n'akatono. Oyagala nkuteekemu kategeera nti ono omukazi wange yeebase ne gundi ono teyeebase naye? Oyagala nkukole ntya otegeere? Wandibadde oŋŋamba nti ki? Kintu kitono nnyo nti ri munange landiroodi buli wotabaawo ajja wano n'aŋŋamba ebigambo ne ntegeera. Kati gwe gwe batakwanya ate ofune solution yaakyo. Kwega kati nkutegedde taata ne bwe nnaakola ntya ne bwe nnaakola obwesimbu gy'oli tosiima gwe omutima gwo kati nkutegedde tosiima ne bwe nnaayiwawo omubiri ntya. Tunuulira bwe nfaanana. Otunulire bw'ofaanana. Otunulire embeera gye tuyitamu. Nensalawo okubeera ku musajja omu nenjiwawo omubiri nenga omusajja wange kyanaaleeta kyonna oba kiti oba kitya kye kinammala. Kubamu akafaananyi maama wange gy'ali. Olowooza alowooza ki okubeera nga ndi mwene embeera? Singa nali nzikiriza abasajja nandiremeddwa ludda lw'okwagala landiroodi atuleke mu nnyumba gye tubaddemu. Nti nze mbadde saagala kubeera mu nnyumba njagala kuba ku kkubo bwenti. Laba embeera gye tulimu gitunuulire. Embeera gye tulimu ya kusabira ya Mukama n'ayamba. Naye musajja gw'oli kaaka tuli ku mutwe. Gw'olowooza singa nnali ng'abakazi abalala singa sakkiriza dde okwebaka n'abasajja ne nva mu mbeera gye ndimu. Gw'olowooza nsaagala kulaba abakazi bannanga bakyusa engoye ne bakyusa enviri ne basiiga enjala ne ba. Gw'olowooza nze sibanyumirwa. Naye nnasalawo ne ŋŋamba kaŋŋume n'omusajja wange tukole tulifuna. Omusajja wange kyaleeta kimmala ndi mumativu ne kye nnina naye era osigadde tobiraba oyagala ki? Gwe ky'oba omanya nze siri musanyufu tonyumize na gaboozi gaawo nze n'ategeera ntya? Kati taata oyagala nkukakasa ntya nti abankwana sibakkiriza? Landiroodi n'akukwana najjanga ng'akugamba ebigambo waniŋŋambye. Tokiyimba ekya landiroodi kyantamye dda. Nkuba kipande ku kubo gw'ojja okisomeka ogaye nti mukazi wange bamukwana tabakkiriza. Mukazi wange oyagala nkole ntya? Oli ku luyemba lumu lwa landiroodi gwe nalibadde njagala n'okwagala kubanga yayina kye twagala essaawa zino. Kati tuyina nnyumba singa namwagala singa naawe oli bulungi naye nagaana. Ntaasa bulamu bwange na bubwo. Ndi ku bulungi bwa nsi. Kasajja gwe kankuviire kubanga ojja kunkulako wajja. Omusajja ne bw'omugamba kati tunuulira embeera gye tulimu. Ddaladala mukazi waawe yakeera ku makyange ye embeera gy'ayagala. Ntambudde amagulu gannuma ne gye tulaga simanyiiyo. Singa era siina mutima gugamba nti nze senda. Singa nnyenda singa tulina we tutudde naye olw'okuba nze senda omutima gwange senda. Ndi ku muntu omu osanga kye kimbonyaabonya mu bwetu.
oyagala nkukolere ki? Nkoze buli kisoboka ki okukumatiza nti musajja gwe nkwagalanga bw'oli. Kakati nakyate kati musango mulope okukwagalanga bw'oli. Yera n'omutunulira n'amaaso ne gakuluma. Goloza mamange musanyufu okunsanga nga ntudde ku kkubo mbundi ne bba wange. Goloza gogwe yanjagaliza. Oloza bameka abankwana neŋŋaana nga ate bayimiridde balina amayumba balina amamotoka n'emmera ku ggwe ky'obugagga ky'olina niigiina naye era tekasiima. Kwano, sonyuwa. Sonyuwa nange ndi muntu. Kino mbadde sikitegeeza, just kizze buzi. Ebadde ndowooza. Kodajide, sonyuwa. Ndeka. Ine mbeera yonna tugibaddemu naye naawe kiraba lujja kukya lumu nga naffe tuli mu mbeera ennungi. Olugendo tutandiseeko tujja kutuuka gye tulaga. Ine mbeera yo ebaawo naye mala n'ekyuka teri mbeera ya lubeerera. Sonyiwa. Musajja gwayo ondazeeta ebbanga lye mbadde naawe nga nkubeererawo tontegedde. Si bwe kiri. Tonsimye munaka munaka eddagala. Emmana mana gye mbonyebonye naawe. Ndi bubi, mbeera bubi, nsula bubi. Ndi mu mbeera embi ennyo, mpita mu bulamu obuzibu ennyo batasobola na kulowoozaako. Naye n'ofuna amannya agayimirira mu bbanga n'ongamba butonneesiga. Ogoloza nsagamba kubeera ng'abakazi balala. Mukwano nsonyiwa. Eno embeera yo weeriwo yakaseera ejja kukyuka. Nasalawo ne njiwawo omubiri musajja gwe naye kwagala n'omutima gwazi gwonna naye era tokikkiriza. Oli osobola okuyimira n'ongamba ekigambo nti tonneesiga kati ogenda kunneesiga ddi? Kwesiga. Ngenda kuwa ssente mmeko nneesige era nkola ekyo nneesige. Tompa ssente kwesiga. Ondaze nti byonna bye nkoze tobirabye. Tobitegedde. Mpita mu bulumi nkwani bw'abantu abategeera. Ne mbagaana mu bulumi obw'ekitono nneezikiriza okubeera nawe omusajja gwe naye era tosobola kubeera ng'okira batimpitamu. Mukwano nsaba kunsonyiwa. Saba kunsonyiwa twongereyo olugendo lwaffe naawe okiraba embeera yo ejja kukyuka. Esaazi tuli ku kkubo lengera mpaka gona tugakubye ku kkubo tetumanyi gye tulaga ne gye tubatenkana tetumanyiiyo. Ekibuuzo ekiriwo kiri nti kati saawa zino tulagewa. Kyekiddako bwe tutuwone nno tulagewa. Tutambule paka mu kibira, paka mu nnyanja, paka luddawa. Tulagawa. Kuba ne watuli bayinza otugobawo. Wabula, nga tulaga nange kituufu. Simanyi nnyo. Sinaba kutegeera. Naye nina mukwano gwange ono Bosco. Bosco ayinza otuyamba. Tojukira Bosco ono gwe twayamba wano ennaku ezo. Wano w'ekitetika wano. Bosco ebbanga lye namuyambira. Tasobola kutwerabira. Tugende wa Bosco wakira tusuze ennaku ezi nga nange bwe njiya. Wano we tusanga tewali aliyo. Ffe tubagamba tulinze twagala Bosco tubeera wali ne tumulinda. Bosco ajja kutuyamba wakira tusuze ennaku ezi. Tugende tugende. Yeso yuwa.
Byansi. Eh, waji sebu. Ugambo te muganda. Jendi sebu. Oli bulungi. Ndi bulungi sebu. Amen. Maria Teresa. Wanje tata. Ugambo ya. Sigamba sebu. Oli bulungi. Eh. Awo sebu lungi nyona yera. Chichi mugamba mutya. Je tuli. Mugenda bitya. Yabu gabe bitya bwe bityo. Ndaba mukwataganye muva kusubula. Ah, yatebi kadde nedda. Ndimo mukwataganye. Ah. Mbera kalenga bomanyi. Yajira nechuka mawo nafuna awa akalimu. Aha. Kati akalimu. Bwafunya akalimu ne bakugamba. Ne bakugamba nti osule bikadde kaddo bilete. Alimu onogola bon. Era we namufunira awo. Wamujja ku kalimu. Eh. Ah, Maria Teresa mmanyi bulungi mchala woyo. Mukumaganye bulungi nnyo mukama katonda bachedde mu. Ah, bambi ye. Ati mbere dewo kubage mbere awali mbere tagumikirinzibwa naye mushara Teresa abadewo mulungi ne mu bulungi mu bubi abadewo mu bubi bulungi tebunaba kakati ekibuzo chichi mwina buzibu chi manyi ngana wange nze mbere yange yachukamu era yachukamu ngabola ba mbere yo njiraba mungu nakusabira mungu yansobosa esala za mwezatu twakusabira boss ko Byansi kumanyi olaba weerabiranga n'okwesabira oluusi n'osabira nze ate essala ne zituuka kati tubaddeko awo tulina awo twafuna ennyumba bwe tubadde tubeera kale zino ennaku zonna naye bambi omusajja abadde tatuyisiza bubi naye nga ennyumba mbi ennyumba nga bubi ne tugamba era nzize nga mugamba tugendeko ewa Bosco ajja kutuwa wangi dena kubi. Tufune kale tufune wetugenda ke walala. Zimala. Amakulu cho yakala kungama nti. Landlord yabagoye mu nyumba. Ah. Landlord yabadde muntu mulamu. Era chechiti bacho. Chimwe baliza. Ah kakati nze. Abadde mubi. Munange nze Byansi. Ngabo manyinze sandi ganye. Kubanga tuvudde wala. Ebyange bye bibyo. Nzi Byansi ndi bubu gamba bugami nti oyagala kubira wono mwaka mulamba. Nsobola bakiza ni mubeerawo. No jigera mwe banga lyoyagala. Eh nzi ngende walala. Ah temso kokoyanza sinna bawwa. Eh sinna bakiriza kubanga omanye kizibu kiri wali bwamu. Nti nnaku zino. Bilibi wali omanye mabegeri nti munnaye naberanga wunga ndi muwulu. Byagwa kati nafuna munnange. Wembera ne kakati buli kyemba ngenda okukola mala kukola ki ekyo kirungi kitegeeza ku mami si kirungi okubeera weka mala kitegeeza ku mami ennaku zino sikyasala wonzekka sikyasala wonzekka kugamba bwe mbaako kyenina okukola kyonna kyonna mubikola babiri mala mutegeezaako nakkiriza ekyo si kiri kati kati munnange si kati kyembuuza nti oyo ngazimba naye nyumba mukyala wange yajja kutukkiriza baba mukyala wange ate ebintu bibeera byaffe ffenna so kati alina okukoona mu sitampu nange ne mbakkiriza sisobola kumala kakola kintu kumukola ajja kutuwa omukyala tajja anaabawa lwakuba kale si mukyala mwangu mukyala wange mukambwe kambwe akantu katono nnyo kamujja mu mbeera Bosco gwe nkumanyi naye eky'omukisa omulungi kukwasa mukazi mubi kasita omuntu nnyonnyola netumutegeera nti abogola nnyo bw'abogola omanya ky'okola bw'anyiga omanya gyodda mbagamba mu kiseera kino nti bwe munnyonnyola nga bwe mumanyi kantu katono nnyo kasobola kugaana kati kansooka njogereko ne mami omanyi nze munnaye byabakyala omanyi byabakyala bakyala mbawa ekitiibwa kati mutya bw'abogola mpulira nga mu bulamu bugenda muntu bogenda okuwangala naye bbanga lyonna bwe ino muwe kiti kati kanjogereko ne mami nzije Byansi kale muzike ne gambye bwabogola senga tugonda ha se mwera likira kwani ne bwabanga abogodde nga baaganye engeri yobudde gye bugenderedde nsobola kuwanu wali wanu walungi tusobola kwalawo mufalisi ne mwebaka ntabo gambire dala kimunti ne mini mwejje wakati ya wanu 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 wali kwa kweli kuchikomera tusobola kwa kwalawo bulungi mufalisi wano ni mwe bakawano enchane mbatwale walala bawakawano tubatu enkuba ne gweto nya kasamu libabidi kamale kumulaba kale kale nde wano sebu enseno zibubanange yonze Bosco wange zimbade sisubira anti Bosco asobola noku
kunyimiriza wano ku gate. Nentuka nokwetotola koni esawa bilini yonta netuka nokunuma. Nayo muntu wagaga wala yerabira. Bosco yagaga wala. Yagaga wala. Totandika totandika tukolimira. Kyogamba yagaga wala nakugana go gaga wala. Ah. Totandika kola ntondo mu sente za munno. Kati ekiko ogeze byichi. Chichi choite ntondo. Kuzuzo nyini zoli mukola. Bosco yandisobodde okunyimiriza wano. Wei oina chota mainti sente za kula wani wa Bosco zo. Bosco sente zo na za gagawade. Mugari manyi gangagu. Ntuyo zangi. Nzei na kuata sente nezi wa Bosco. Kulike mikisa jangi. Nga musabi de afune. Bosco na gagawala. Ne Bosco katia. Soko alindeko. Wakuata sente zo kuze na manyi go na zi wa Bosco. Yali muganda wa yali chitao. Gulachi walito saa ziko la nofu na chaina. Omanyiba meka babela na abana ni babataba wa wadentandi kwa. Bosco ne nkwate sente. Ne muwa. Nemu teramu nemikisa. Bosco na agaga wala na nerabira. Sini na chakola fetuli. Nemba desi subi nanti. Bosco asoboro kuntu uzawa na mazima aga katonda mungu. Kata kutuzi zawa na tunuli na dige tuvude. O tunuli na wane watutuse. O msaji haku nyonyode. Na kuga kasoka nyonyole mchala wedu. Mwema nyebya mwembia babiri. Olitabiri imu. Tubadde tutula kukubo ngatedi na kugama nti jangu uko wano. Tunuli ya nyumba mwetubadde tusula. Ngeringa chiyumba bachachi. Na hila bomsaja wako tade waga ntusula wa wiki. Tunuli la. Daba gate. Manyantie na wiki na watu kaa tusula na wiki. Na hekwa chile mikobu wavu kutuse kumutima. Tumenda hii. Kati olaba wano. Wano. Omaze. Nze maze. Hotele do maze. Okusinzi la chiemba demu. Singa tuingiza munda tubadde tugenda kulia mochi. Soko tubadde tugenda kugula nyumba tujitwale. Tunuli la jova. Nejo isola bene wotu se. Nze subi ntande so difuna. Saja akunyo nyo deta tugobi ye. Eze sala zoze wa musabida. Ndoza yezonga luacha tujukide no tujukida. Sala zoze zimu tusiza wane. Rabu zengo inobu zibu gala kuyambe mu. Takugobi ye. Luachi. Tereza siganye choyo gera chitufu. Na yete yandi bade Bosco. Singa abadde muntu mulala nga yatuzize. Bosco gwena wangala na ye myaka egisoba mwena. Yezonga luacha tudde wano. Kuangala na yeye nsonga lwacho oli wano omusajja muleke kyakoze kyonna muleke tomwogerera bigambo asinga yaze uwo kati singa yaze uwo gobadde agenda muyamba ki ndakanawe ebintu ebimu byogere ngolowooza